Okay, basibo ne banya omugamba mutya abali Kachumbali TV, kansubire bitambulira ddala bulungi nnyo. Abali ku Kyamuka mulangira ne Dante omugagga nze mulina. So mukakkane kyanampa nja baleeterako naye nze mulina. So n'olwensonga eyo omusajja gwendeese international promoter. Bulijjo tubadde ne generational promoter, kati tulina international promoter. Gamba tulina. Tulina. Lwaki tubadde? Alinga nti eyazikidde. Ate kati international ajja general ne tudda ku generation. So n'olwensonga eyo ekyo gwagyogedde. Omusajja waali ategese ebivvulu okuva e Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi ne some parts of Asia. Kati akomyewo mu Uganda mu Kampala ate ategeke ategese abayimbi bonna b'omanyi okuva mu West. Musajja wange nina abasajja bange okuva mu West eyo. Simanyi babadde bakuyimbiddeyo ku bivvulu, aye muke crazy omusajja wange Izelaika, omusajja wa mwenzi oyo Izelaika yakola ebyafaayo. N'aleeta mukazi we n'agamba maama we ku concert. Yaleeta mukazi we n'agamba maama we. Namwanjula nga maama we. Ku concert. Omwana oyo anywa biki? Bamuyita Hope. Ango nga tufunye naago mbadde sigamanyi. Omusajja ono yategese Bruno K. Kyenyinza obbagamba kiri kimu nti nno mujje mumuwagire Bruno K. Musajja yaliko muyimbi ng'akuba laga laga n'akaluba, kati yazze ate mu kutegeka, naye endongo gyazzeemu mulimu ebikonge bye tumanyi ab'amaanyi nga Abitex, Bajjo, Abalunywa, Keti, abasajja abo bonna simanyi oba yababuuzizaako naye agenda bitubuulira. Sooka weeyanjule. Amannya bampita Don's Promotion oba Don Geno Van Allen. Don Don Geno, Geno Van Allen. Ge manya matuufu. Manyanga mangi. Matuufu. Mulimu erya Don eryo lya ssente. Liraga obusukkulu mu ssente. Naye gwe twasembayo okubeera naye Don oba obudde buno aliwa? Don ani? Lwo yatugamba nti Don naye tetumanyi gy'ali, naye tumuleke anyiiga. Oyo muganda wange. Oyogera mpola. Don Nasa. Nedda. Waliwo Don omulala. Naye tumuveeko anyiiga mangu. Nedda walimu muganda wange ate oyo omwogerako nange kamera ngivaamu. Oli tesobola, oyo yalina ssente. Kakati ky'oba omanya nti oyo tuva ku kaalo kamu nnyumba y'emu. Kati ki awo nkufunye bulungi. So ki ekikuleeta mu show ya Bruno? Mu show ya Bruno saazeemu buzi. Bw'ogamba ekindeeta mu show ya Bruno kitegeeza nalinnya ebbaasi nenzija nategese show ya Bruno. Ekindeeta okutegeka show ya Bruno. Nkuyigiriza Luganda nga sirumanyi. Ky'oba omanya nti ekyandeetera okutegeka Bruno z'embeera ezaaliwo ate nga ndaba bano abeeyita ba promoter abakabi tebaagala kumugirayo amaaso balabe nti naye muyimbi. Tebeeyita bweyisi. Ba promoter abakabi. Kakati ningamba nange Junior nveeyo. Ngende ne Junior mutegeke. Junior ategeke Junior munne. Ate tufune abantu ba Junior. Ate abantu ba Junior. Kati nkubuuze omwana omuto amuyonsa aba Junior abamuto oba abamukulu. Kati zigezaawo tugenda kufuna bangi. Abayitirivu. Wadde nga ategese ne gwe bategese ba Junior. Ogenda mu church ki? Oli musiraamu oli muki? Ndi mulokole. Ndi mulokole. Aha, webale nnyo okkiririza mu Yesu. Yesu yazaalibwa yali mukulu oba muto? Yali muto. Lwaki omukkiriza ng'oli mukulu? Kati mukkirize nti abato bakolera abakulu. N'omukulu tasobola kwesenera amazzi. Ate bagamba ne gw'ozadde akuba engoma n'ozina. Webale nnyo. Ansa gy'olimu gy'ozanyirako. So, sheno ogiteeseteekedde ku musingi ki gw'ogamba oba empagi z'oyimiriddeko n'ogamba eno n'eno n'eno zigenda leeta abantu era show egenda kukola bulungi? Already show wetuuse wojjidde ku interview eno eringa etuuse amakati. Era nyina okutya kw'amaanyi. Mwebale nnyo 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 abantu abalaze Bruno K love. Ku kibooziboozi olunaku lwajjo yatunda tickets zesimanyi na muwendo. Bannange njagala kulabula n'abantu abatusindikira sente za ticket tujja kubula kubaawula. Basi asindika sente n'atateekako reason nti ze gundi. Kati nja kutya poliisi n'agamba nze nasindika zino. Ogenda okukya ku makya ng'essimu eriko obukadde nga abiri. N'ogamba, "Hii!" Kati bano n'abasaliramu ntya? Eyo so ya Bruno. Era togenda eri ne weebaka n'ogamba nti ya kubanga Bruno ekisooka tavumangako muntu. Ayimbidde ebbanga ddene. Ayambyeko abayimbi banne nga bw'abayimbirako. Kyensuubira nti nabo bajja kumuyimbirako. Ekyokusatu nti abayisa abalaze rafu. Naye mugimulage nga bwe mugiraga abayimba abalala. Tomumalamu amaanyi nti byayimba tibikolera gwanga. Era nsaba nkowoola mwena ba sponsor muje musponsoringe Bruno K naye awulire munda nga kye yasalawo entalanta ye gye yasalawo okugoberera. Agyesiimisa bw'aba atambula. Njagala kwebaza abamusondedde emmotoka. Mama Fiina. Mama Fiina wooli nze nga Don's Promotion nkwebaza nkwebaza nkwebaliza ddala. Kakati simanya ku ebyo nja kusindika ki oba misambo oba majini bikuwe emikisa oba Katonda. Ate kyosingayo okusinza kye oyagala kuteeka ttaka ku kiswa oli yasinga emizimu. Anti ngamba byalina bye biba bimuwa. Ye kyasaba kye kiba kimwongerako. Okay. Nze sijja kumusindikira kino ate kino. Ekyasaba kye kiba kimwongerako. Ate Mama Fiina njagala otandike ku mandi. Akwatemu. Osindike byonna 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 wali kulaba nti Bruno K. Wali ogenze ku musabo? Aliwa. Nze nzimbira abantu essabo sigendangako musabo. Kakati okuteeka shero muno mu Kampala tulina ba promoter abakabi wabeebuuzizzaako ku bukodyo ki bakozesa nga bateeka endongo y'omu Kampala oba teringa ya mu kyalo. Bw'oba otegeka nga neebuuza ku promoter bwe ntegeka Kampala. Bw'obeera otegeka Kampala olina abapromota balina okwebuuzaako omuli Abitex. Ng'ogyeko oba ogenda okwogera. Kakati nze mpita omupangisa okunsomesa bwe nsula mu nju yange. Otegeeza ki? Waliwo ba promoter be mbadde mpa ssente zange okutegeka ate nga mbawa amagezi bategeke bwe bati. Nga ggwe gwa promoter ssente n'amagezi. Teka kulimba era abantu bagenda kugamba olimba. Nga promoter ki? Sijja kwogera. Bwe manya nti oba nga kivulu ki kye walinamu omukono. Wano mu Kampala. Owaaye omanyi saaze kuleeta byama katuwagire Bruno K olabe show esookera ddala wano ogambe omuyaaye bulijjo ategeera. Abantu bagenda kugamba nti ozze n'amaanyi mangi nga Nobert. Simaanyi ate kati naawe yawula. Tubeera ku mwalo waliwo emulungu. Ntumiza obugi mu bbaala. Ogamba ngu nze n'amaanyi mangi nge Nobert. Kati buli omu alina bw'ajja. Mitambulire gye. Oba Nobert yajja n'ennyonyi nze naze n'emmotoka zange. Anti nsobola ki nkubuuzizza ndaba amaanyi mangi emmotoka zonna ziri branded. Engeri gy'oyogeramu eraga nti sebo najja mu kuyimba nga nyina na mmotoka. Ogamba nazifunye mu bwa promoter oba naziguze ku brandinga promotion. Bulijjo ebyo mbirina. Ku ground mbirina. Ekitegeeza endongo tosuubira kukusala ne bwekusala. Nze naleka endongo ne nsooka ne ntegeka assets ezimbeezaawo. Ekyaba nayimbi. Wayimba biki? Nenjivaako. Wayimbira. Wabya nayimbanga oba karaoke naye yambeezaawo. Sooka tuwemuko kapera kwe wayimba. Kapera si kyakawa kati nagaggawala naawe. Omugaga takuba kapera. Era bw'olaba omugagga nga wali bakubye bana n'olaba bw'ati oyo omubala ssente nti teziwera. Oba kuzireeta wano ku mmeeza n'okola bw'oti omanya nti banka emubanja. Omuntu alina ssente azireeta mugundi. Omuntu alina ssente alagira. Era gw'olaba akuweerawo oyo omuteekako question mark. Yeewola ssente nga bukadde 3 n'abuleeta wano waggulu n'ateekako emitwalo gye 10 ne mulowooza alina alina ssente. Lusozi. So kati bubaka ki bw'owa abapromota bano abalala abali? Abapromota kwe kugamba nti tukolere wamu. Kubanga amazzi gatta agamanyi. Oba olugero olwo olumanyi. Ennyanja buli kimu kitta kimanyi. Amazzi gattanga manyi. Gojja kwerowooza ng'omumanyi ennyo. Ate gw'olowooza tamanyi y'aba akutaasa. Nga ye amanyi okuvuwa. Omanyi kuwuga kuswiminga. Omanyi yeeyita nnyo omuswiminzi y'ateera okufa mu mazzi. Kakati bwe mukolera awamu nemugamba nti olwaleero gundi yategese Abitex tumuwagire ffenna. Bino ebyokwepika manya gundi ategese show ate nange kanteeke wano mukube. Batandise okujjonkera era baagambye togenda mmala bbanga ddene. Nga nkola ki? Ng'oli mu ndongo. Bakuwadde ebbanga oddayo mu kyalo. Ate weegendereza abantu bano. Omuntu eyatandika ng'akanika ka radio n'agula kaseti, n'ava mu kaseti n'agula disco, oyo aba amanyi disco gwe kyetegeeza. Si ono ava eri ate n'agula disco nga tagula takanikangako ka radio. Emizindaalo buli ddakiika bagibba. Otegeeza ki? Nti bwe baba bafumba amagezi nze mbeera wansi y'essepiki. Endongo ogikuliddemu ogimanyi. Abo abagamba nti nze ngenda bwe bafumba amagezi nze ndi wansi ya sepiki. Kati bwe mbeera wansi ya sepiki mbeera ki? Muliro. Tebagenda kujja ku mulamwa. Beetereeze. Nze kye batya nkimanyi. Batya ki? Kubanga alina ekikye kyakozesa. Oyo tatya. Naye omuntu amanyi nti waliwo amaanyi agaze gye mbadde nsena tibagenda kumpa. Awungamu. Kaddemu. Omuntu yenna alina ekikye ng'akyesiga nti kyakozesa tasobola kukutya. Naye abadde yeeyazika n'atunulira alina ebibye atya nti tibabitomere byeri ne byatika. Kitegeeza abasinga okuba abatya tulabyeko bye bakozesa si byabwe. N'Abitex. Abatya bye bakozesa si byabwe. Bakozesa ssente z'abantu balala otegeka endongo. Ekyo gwakyogedde naye ndowooza kiri mu layini eyo. Baawa wano Nobert obudde butini nnyo. Bwaweze? Simanyi. Nobert amaze ebbanga ki mu ndongo? N'ebizibu byafunye biyitirivu n'erinnyo livuddemu. Ayagala kale kugamba anti kakati olaba. Simanyi bagwe tebikutiisa. Ebyokukola ki? Bye baayimogerera Nobert naye babyogerera ggwe. Omuntu kasita batandika okwogerako manya nti ofuuse problem. Ekyo Nobert tiyakitegeera nti is a problem. Is again another problem to them. Tebamanyi. You never know. Gwoyinza okulowooleza Nobert nti yatya. Kumbe he is planning plan B. Always we are with plan B. Omuntu aba ne plan B. Waliwo kye tuyita scorched earth policy. Tukikozesa nnyo mu magye. To clear everything on the ground. Kakati never judge a book by its cover. N'otunuulira wali omuntu n'ogamba ha oyo tomubalabala emabega ajja kubeerayo n'ebbomu ekutulise. Bagita scorched earth policy. I clear everything on ground. Oze clearinga anampalampa. Ogenda clearinga. Onompalampa. Bw'otampalampa ojja kunfunamu. Naye bw'ompalampa olowooza nti kigenda kumbeerawo tugijjayo. Ojja kutwala gwe. Tugijjayo scorched earth policy. Ng'ogijjayo akuwalampa ojja gimuggyirayo. Kakati va ku muntu gw'otategeera. Kati n'essaawa zino nkubuuza tribe yange nga togitegeera. Era abantu bagenda kujjonkera awo. Nti oba kino kiri lwala. Abamu nawulidde bampita mu Sudaani oba mu Dinka. Naye ng'oli muki? Kyonna kyonna kye bananoonya saagala kukubuulira namanyi bagende baloge. By the way. Ate omuntu gw'otamanyi tribe tosobola mmuloga. Ate omulogo otya nga tomanyi amanya ganyi? Naye endongo eno erimu eddogo. Eriwa? Eno endongo. Erimu eddogo. Baloga abeeroze. Totidde ddogo. Baloga abeeroze. Tewali ddogo. Omanye eddogo ekizibu kyalyo? Enkuba bw'etonya nga livunda. Ate omusana bwegwaka nga lyoma. Omuyaga bwegujja nga lyefuuwa. Kati eryo tolityanga. Naye tyanga omuntu ogwo abeerawo buli lunaku owa waggulu. Katonda. Buli kimu ky'obeera mu nsi muno, because Bible egamba, I knew you before you are out of your mother's womb. Nabamanya nga temunnazaalibwa. Kati ye yagamba Don ajja kubeera promoter. Naye abantu bagenda gamba sente Don azijjawa. Sente ye nakoze ekyo ekyamaanyi kye mulabamu sente. Embeera yokka gy'otaddewo nga sho tennabatuuka naye buli w'oyita Don, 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 Don. N'abatakumanyi bakwogerako. Kakati ekimpisa Don baalimanya nga sinajja mu ndongo. Okitegeera? Nze muno nga nakoze concert y'aba attendants bange bokka, abapangisa bange muno mu Kampala. Concert nga nagikoze. Bajjula erugogo. Nkuba live band ng'erimu abantu 300. Olina abapangisa bwere 10 wano mu Kampala? 300. Live band ejjuza. Sibanga ndi ku njuzo nga simanyi. Balize ennyumba zo ziriwo. Sijja gwe sirika. Nkugambye. Gwoba omanyi nti bulijjo osindika kasente. Tuyinza ova mu interview n'ongoba. Anti ngamba. Bw'oba omanyi nti waliwo we wasanga waawo n'akugamba tusindikira boss, manya nti yenze. Buli omu we yeebase naye nga sente osindika nsindike. Basindikira gwe sente. Manya nti Don. Don. Bw'oba omanyi tolabangako landlord wo mu Kampala. Gwe manya nti ye Don. Nga sente asindika nsindike. Ate ekitegeeza show ya Bruno yajjudde dda. Kubanga ogera lagira bulagizi bapangisa. Bajjule ku Freedom City. Buli mupangisa agenda era tuli wano ku TV. Tuli ku interview eno. Buli mupangisa ndabye wano. Freedom City. Ordinary emitwalo egi. Kasita oba omanya ng'opangisa. Naye ng'esente osindika nsindike. Asasula gwe agende ku Freedom City. Era nkowoola mikwano gya Bruno K. Mwena mwena tugende kubwa ebyo byakusaaga naye ebimu bituufu. Ebimu bituufu. Nkowoola mwena abawagizi ba Bruno K. Ffenna tugende ku Freedom City nebaza Mama Fiina. Yatuyambye mu show eno, watuyambye webale nnyo webalire ddala ate n'otuyamba na ku mmotoka bannaaye. Naye Mama Fiina lwakuba sijja kyogera. Naye kiraba kitto bulungi. Kimu omukyuzi. Lwakuba tikigezangako mu Western abantu bakitawaanya ti. Agezeeko ko. Mu Western awulire abaana beeyo. Akyuse ku gundi. Ku oyiro. Anti waliwo ave muzanyendo katweyage. Wategeka wache wali manager wa Omega. Lwaki omukyala temuwaayo ka concert abonyeebonye? Omega 256 nyina pulaani ye baba nalabye batimbye mu gw'omwenda kakati mbasiyingirira ati abamutegese. Wabula nyina abantu abaana bange ngenda kubanga ndeeta ate kati sigenda kwanjulira bbomu. Wano waliwo bizinesi mu Kampala mu bayimbi ba wano mu Central. Tebamutunuuliranga naye agenda kukuba lugogo agijjuse. Ogenda nga muyimbi wa wano? Ngenda musitula ng'olu. Ate ba promoter tebamulabawo. Ani ava peace? Ogenda kutya ndeka. Saagala kusaanukula ebigundi byange. Naye kava peace kanyirira. Aliwa? Kava peace. Ava peace oyo. Namulabye ku kibooziboozi kya Bruno K. Naye emikwatire ya Bruno K si njityamu. Bruno K gyayita nga bwayingiza akakokola nga mugamba jangu tugende mu kamera ate omanyi buli w'oba weesigamye ne wakoonako kano kagundi ka breast. Feeling egenda mu digestion system. Naye bikusumbuwa ebyo? Bintawaanya kyova olaba saagala kutuula na mukazi. Ogenda kulaba feeling egenze mu digestion system, prognosis ng'ekyuse. Ange omukazi ankola bikasante kakebbeere. Olaba kati nga baana ba boda olumu bafuna accident ze batetegese. Mukazi alimuteeka ku agenda kukola kuba hampu ng'awulira ebbeere ng'atunula emabega kiki. Anko ababoda obuwala obubasumbuwa abamu bagwa mu accident nga tebazitegeera. Wali ofunyeko omuwala n'akusumbuwa? Nanteeka mugundi mu negative mind. Olumu bibaamu naye nga byali bya dda nga sinafuna ssente. Kati olina ssente? Kati money beats Gonzaga. Bangamba ssente mulagira bulagizi leeto. Okuba simu n'ogamba kati kankubuulire. Tiwali woteeri gye siryamu mu Uganda kati. Teri gwanga lyenjagala ogendamu nirindema. Ekitegeeza nti n'obwoba mutima gwa muntu n'obwoba oyagala mukazi yenna yenna ku ssaawa zino. Gwe genda wali toyogera bingi. Birthday mugambe bakuleetedde ka gundi Range Rover. Simuzo biibyo. Birthday eyo mbadde ntuuseeko katono gwe genda ajja kunoonya enamba nga togimuwadde. Gwe ebisumuluzo obiteekaawo. Teekaawo. Mugambe happy birthday nkuleetedde akalabo kano agende kutunule ne keeki tajja gisala. Ajja gamba aliwa kutewa ayinza n'okutomera. Ng'anoonya nnamba yo. Balina enkumuli ebiyidde. Feno gye tubonaabonera okwala mpabula kati bano abavubuka abakyakola. Toddamu kwonoona ssente zo ng'oziwa abakazi ate nga tonazifuna. Gwe kola nnyo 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 ebintu by'okola mu maaso bye bigenda kubaleeta gy'oli. Oluusi nga gw'oli landlord w'omuwala gw'oyagala. Muwala gw'oyagala ali ku njuuzo. Gwe landlord. Kola nnyo olabe nti bakwogerako. Aleetwe ebintu by'okoze naye bw'anaaleetwa akasente ajja kukukuba oluseke ojja luwulira. Odde ku bigere akuleke naawo odde mu kutunda binyeebwa. Mwavu abonaabonera mu kkwana. Omwavu? Gosaaga. Omwavu ayogera n'obwawa omuwala 1000 ayinza okukuba enduulu wiiki namba. Wiiki namba nolaba kale nakiwadde n'olukumi lwange kyokka tikikwata simu oli ku 1000 lw'oyogererako. Kati gwe omuwala bw'akusanyusa omuwa ssente nga mmeka? Nabivaamu ebyo nakugambye. Nabivaamu ate nze sikyakwana bateezimba. Okwana muwala alina njagala gwe nsanga kati nze nyina mmotoka twesange ku petrol station. Hi hi where to drive to Mulungu Bunyonyi. Kaddemu? Hi hi where to drive to nkusange wali ng'omupiira gwo gufudde gw'emmotoka. Ngamba hi hi sorry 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 you can drive mine then I come with yours. Omuyambe mugambe twale eyo nkuleetere yo kabagikole njikuleetere naye proceed to where you are going. Eyo yenkwana eri standard eri actually.com. Naye fa ku bino otuusewa funo wabodo omumpe egyo enkwana giveeko yayaya tekyali mu .com eyo. Sooka okole. Abanaku bagenda kuvuma. Yeraga ki? Abanaku nkugambye nali munaku atalina ssente asooka akole ebintu ebyetaagibwa abo be bagenda okukwana. Era towabula munaku nti sooka okole ebintu ebisingayo okulya ssente kiki obwamalaaya bulya ssente. Golowooza waliwo abakaaba zirooni tobawulira ebizimbe bagenda bitwala naye nga bazikyakaza mu bakazi sigenda kumwogera omumanyi omuwa e Masaka. Golowooza ekimazeewo ssente zeki kantu ako katono nnyo ate bw'omala okukakola weebuuza nti bino mbadde nkola biki. Basebo ne bannyawo nnyinza obutasukkako awo. Nina omugagga ngenda beera nga mukomyangawo ne tunyumya kuba alina emboozi ez'enjawulo esobola okugatta ku bavubuka ng'oggyeeko ez'abaana bakole. After the great promoter wekka gwe nsoose okulaba Anyumye emboozi omuvubuka weeri n'agifunamu. Tubadde mu bano buli kaseera banna otutasiza abapromota ba wano. Ase batasiza bakyaliwo babeerewo. Kabanvume no bate si yanyiga amangu. Ako no bali musajja brother wange n'obwetwekuba tusanga. Brother wa oyo is, you know, East West home is the best. He's my good friend and I love him so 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 much. Even I love Abitex ways. Is your good friend? My good friend. Mbadde manyi good friend nti mwesanga nnyo eggulu mbadde ngenda. My good friend. That's the language I used to speak. Omanyi bamugamba agenda tunda ente eziri ekihihi. Olina passport? Passport nina. Ogenda kuntwalako. Kyovadde obuuza good friend kubanga akitegeeza nti tokulosinganga nnyo. Asanze atema nja kukatemamu. Nze editor. Sibula abatulabo bayite ne mu kivu. Otema ki? Mbadde omanyi ebyonkwata ogenda kubisala. Show yange tosobola kunjirirako. Banange abatulabye wano n'omukulu ono ate katotema kashi. Kale ngenda abatulabye wano ndeyanziza nnyo bampita Don Genovan Alan nga 16 tulumbe Freedom City tujijuze tuwagire omwana waffe Bruno Bambe aveeyo. Mwena abali eyo, we love you so much. Big up, sign up. Okay.